Bannamitiana nga bakulembeddwa mulwanyizi w'obutonde bw'ensi. Era omusomesa omutendeke Isaac Tomusange bakedde okukola bulungi bwansi mu ggomba y'ekalangaalo. Mu Mitiana North, bano basoose kulongoosa migga egiri ku luguudo lwa Matebulema. Ogubadde gwajjula amazzi nga gabadde gasazeeko n'oluguudo. Nga tewali kidduka kiyitawo. Okusiza ku munabutonde bwansi Isaac Tomusange wamu n'abantu abalala. Bagamba nti okuzimba mu ntobazi wamu n'okulimiramu kwe kuviddeko amazzi okwanjala mu kkubo. Ku bantu abakozesa obubi entobazi, batukizudde abantu ddala n'okusinga ddala abanene mu gavumenti, bagenda ne balumba entobazi ne bazimbamu emayumba, ne batandika kukuma muceere. Ebintu bwe bityo bitwetera obuzibu. Enkuba bw'ejja amazzi gatigenda gye gakola ki gye gadda, kwe kulaba nga ganjala mu makubo gaffe muno. Bano bagamba nti oluguudo olwo lukozesebwa abayizi abagenda ku ssomero wamu n'abantu abagenda ku ddwaliro nga kale bannamitiana bangi balwetaaga. Erisinga ni waabwe ekiro kyabwe osoma dati kilomita nga 2 okuva wano, naye eddwaliro eyo n'abalwadde tebanne badde bayita nga neyambire sinaweita afto neyambire sijirina tubatambuliza ku bubodaboda naye naye bubodaboda mubalabye abantu nga baweka weke ku mugongo. So embeera yaffe tebadde nnungi kubanga eddwaliro eyo lisika abantu bangi okuva eri ematte Koima Road ne bajjaawo. Bano kati baagala gavumenti eteekewo amateeka amakakali kw' abasenga mu ntobazi kubanga baviiriddeko ebibamba okusaasaana ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Za district tusaba emmotoka entono ze zibanga ziyitangamu ne ziteetisse emmotoka ezeetikka emiti ezeetikka bimalamu zijja ne zitwonoonera ebigoma era nga bwolabye wali babadde bakola ekigoma bwekyayonoono. Gavumenti enatuyamba lwa nsonga nti emikubo byatandika mwezi gw'okuna nkuba bwe yatandika okutonya ebifa. Tuzze tuyitamu nga tuyitamu mu bubi, tugwa mu mazzi, tukola ki naye nga tusuubizibwa busuubizibwa era tunafuna kituufu. Mu ngeri y'emu abakulembeze mu ggoma y'eLuweero nga bakulembera Mudogulasha Ssekabira ssentebe w'ekyalo Nkoloji bagamba nti embeera mwe bayita okutambula n'okutambuza ebaguzi yaabwe ekadu by'ennyo ebitagambika olw'amakubo kwe batambulira okufaafagana ebitagambika. Oluguudo luno lutukosa naddala singa tuba tutambula okugenda mu tawuni kubanga gye tusinga okufuna ebintu ebingi bye tugulayo. Ssentebe w'eggomba y'eLuweero Richard Ssimbwa teyawukanye n'abakulembeze banne bw'ategeeza nti ekizibu ekinene mu ggombolola yaabwe z'enguudo embi. Zibwe tusiŋŋaana tuyina oluguudo oluvaano Enkoloji okusala ne luyita mu kasenya ako mpaka eri ewange Bukomba. Banne mulimu ebigoma byayabika era ate oluguudo olwo lubadde lutuyamba okusalako abantu okuva mu kikube ne tusalako mpaka wali ewange ne bagwa ku luguudo lw'ekikube. Abatuuze boolesezza obulumi bayita mwe bategeereza ng'embeera y'amakubo amabi bwe baviiriddeko okuwangaalira mu bwavu obutagambika wamu n'okufiirwa abantu baabwe. Ssente wa NMDC y'eLuweero Mulangira Ronald Ndawula mw'asinzidde okusala amagezi nakati waliwo enguudo ezitandise okulimibwa mu ggombolola y'eLuweero ne Town Council. Oluguudo luno lutukosa lutwala ebyamaguzi bingi. Tuli balimi, tuli makasooli, ebijanjaalo, muwogo, buwunga, naye oluguudo lutukosa lunalwayonooneka lunalwaggwawo. Makubo kakati kangeze nze nva kunoga bumwanyi bwange naye nambuleseeyo enkuba ebukubye lwa nsonga sisobola kubutransporti nga butuusa mu ttawuni we naawaanikira bulungi. Ekyo enkya bwe nzirayo nga baabubbye neekwasaaki. Batambuza ebyamaguzi, bagenda mu ddwaliro, bagenda mu abaana okugenda mu masomero naye ng'oluguudo terukyasoboka kuyitamu.